Teri kwe bakubye ekolwi ne buli akubiddwa polisi ye mukubye
Echinto echo nchifumirira nase kuvumirira mbulire nyinge mbulire nabo songe bali ntandi bali okuselebratinga bino tebibadde bya bufuzi baganda bafe mukubye babwe Afande mwesigo wentebe oyo yasinzo kuata Afande mwesigo wentebe okoze mwi abana bafebo nane pichi zawe abana mwa kubiye Tero tewali mutye na inza kumbuleni nga tiba museka katangala Teri ya inza kumbuleni nga tiba mkubiye kolwi Teri ya inza kumbuleni nga Nubabate wa chima mwana wa wako stage Njaga lwa na Uganda mkirize Ntutu sovoro kuwe langa celebrating achievements za fe Nga nitumaze tekambi ya mbuzi. Uwo chitekera mbuzi. Bambi, bade nsaba, umutima mbuzi, kubwa baganda bange. Bambi, bade mesula mkomera. Chitekera. Bade mesula mkomera, nsaba uli mbuzi chikuwa atako, kuhuli lomu langa kwange, baganda bange, bambi mbatei. Chitekera. Mbana abate baba tade, nange nchanja kunde uku polisi, nange bankwati. Nange ya kundayo, mbele na bomo kumera, kuwa badeba ze kuno nani. So, msaba bambi, babate, mumutima murungi, tetulina bad intention. Siri ya mfuzi, namwe mchirabi ye. Kuli mutuko wa kubye polisi ya mkubye. Teri mundiye na kubye mune, bibadevi ya Luganda, bibadevi ya mkwano. So, awo mbao, nga nsababa mimubate, emini mojitambole mbunji, wa mkwano. Bane mchukwile kumungalo. Mchinaba chiganye, nja kutambula mbola mbola kukumacha, nene nange vansiwe kibere ufeno. So, neba zaba na maulie, kwe kamera ze musonze mubasajja abo mtu, yensonga lwachi ndi wano. Baba de bagala ku blocking amakubo tuite ku zipaipasi tuduke misinde tulinga ababie bami ngale tulina bad intention mishege nemu kama mulungi bana mauli lesimanche nyinza kuba diza guno mulimu gwe mukoze chemba mmanya mulwani de omuntu we wansi ataina musango ataina buzibu olunaku lwalero teruba de political lubade lwa celebrating achievement yem so mwe bale nyu Awo nganziza kubaganda bange bonna abasobodde okujja ne babeerawo ku makubo ne banninda abannonye entebe abatambudde ne mubayo gye muvudde ne mujja wano baganda bafe abali mu makomere essaawa eno mwenna mbabuulira nti tuli wamu wallahi era olwaleero siyinza kufuna tulo mpaka nga babatadde mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okunda gw'omukwano guno mwebale nnyo okunda gw'omukwano guno at least Polisi wenawe ganyo mbata. Ngane poli, ngane boda boda za mwe. Bazi gani ide. Nja tundo wakataka kange mbabulile kuchu. So, mwe wali nyo bantu bange. Simanche nyeza kubawa. Nzamanyi gange gali mwe. Esawa ya alero mbabulile amazima. Yesiri na msango. Nena ange nginokola. Sinza stopping kola, I have to hustle. Kubanga nzewe sikole, ya kundo yomu ulambo ina vamo. Chitwekeza option inenegi, kukola nyo, kutelaka. Atemu niwe na kole nyo, nenda leche vituwe viti. No kusinga wa. Kaya atemu niwe leche vituwe viti. Yama nga wali yivami ya vanyi nga. Mula mungkola uvi kubanga, nino kola sinza stopping. So, norwecho, sabamba gulile, mtife. Omulimu gwangenze gwenyina kukola nnyo kukolera nnyo ddala nsobola okumotivatinga baganda bange mbe inspiringe nabo basobola okubaako we batuuka ate fena tuli bannayuganda muganda nga bwogambye so mwebale nnyo mwebale ddala mbadde nsaba essaawa eno tugende mu bibuuzo naye nga tetunnagendayo nnyongera okukkaatiriza nti mujje mute baganda baffe beyagale mubawe boda zaabwe Bambi badde kukubo. Si babadde. Teri muntu abadde ambadde nkofiire yagala bya bufuzi. Teri abadde alambadde kala za bya bufuzi. Badde muzafu team. Buli muntu abadde yekka. Tubadde twazze ku celebrating achievement.
Everyone laughing nigga to what they do. Okay. But I have to make that president to have a laughing nigga. So, so, Bambi. Saba mukama na wakwecho singo kwa kalambula mugu. Jagala mchimanye, kichiso muka. Kichiso muka, unamu sabole chuka uvoko zenyo. So, saba kwa agene gendeje muli mwena. Saba uli omuda yongo chimanye, kiosobole fuke msonga monsenyo. Saba mukama na uomu kisa, uvuangu zibuteje muli. Amen. Jordan Majesty, Kim, Makalusu, Kaki Investment, Sakuza, Muganda, Mikanio, and I said, Mikanio, for transition to Yaman Alpha. But tell him when I'm Ghana, Ghana, Chokoze, Tomani, Tomani, Soga, Chokoze, Alhamdulillah, Khalifa, Alhamdulillah, Khalifa, and you best mention your Zakuevas. Is the change in the old patriarchy? Like what shall you want? Some of us are Jennifer Full Figure. Mokumi Mugaro, Jennifer Rani Utaro. Jennifer, let him with your women. Atavagamba. A Gidangane Tonya Norabawa. But one you treat the old movie. Nenda besa wewe tuwasomo de tuira mwana. Ejo de tuja chimu sama so. Nenda bana wa Allah bajeri mubala. Kansala wa baba. Kansala. Kwebaziza. Amina. Ondazo mkwano. Amina. Erase bonange nja kuberera. Kansala wewe. Kansala. Konda wewe. Ne Jordan, Jordan Majesty. Sorry. Eh kuri wa Jordan, Jordan. Abantu bangi. Jordan na mubonze goda. Na mubonze goda. Police, a lave coin.
abana bana tuli atubala likabafunde mfuna bulungi nenga mazima ddala simanyi nakyakola bannange nze simanyi kyengenda kukola In fact, ladies and gentlemen, so come on, deke, kamalo kuba kama simbe kuba press conference. You are in the middle. Chapo, this is true.